Oranju. Se ti vedo ancora, ci vuoi sacchim. In busa. Cucurissima Sievici. E te? Cucurissima Sievici. Urinaco Iesu e Azarua. O gambiati? Verunaco Iesu e Azarua. Cate Iesu Azarua e Mirunemica. Gum. Ii! Omora ko guwede kwa kuza kulisimasi. Nati tu ino jikuza. Kati Yesu jeta kula, ya kula dano kufana hafa na zokirwa. Kakati ya fafu wadechi, te ya rwala. Ate che cha muta, alantuba mutanga na ya fili dafi. Ate nga tufi ya tuwa hitu kozechi. Ante tuwa hitu ine bibi. Bibi, bibi kwa nikula di. Bibi tu bikola bulijjo. Yesu okugenda okufa. Zeresi nazalibwa. Ata afiyati evi isinakola. Anti tatakemu ya tugamba koku Adam. Adam yani. Eki? Ate Adam yani. Tatakemu ya gamba atino ya muntwe ya soko kutondebwa. Ate ya kolachi. Yali ya isibala. Gwe ulige tolidia. Anti katonda ya jamu gani. Ate nga mdende ya uyafu. Yali wa kufanjala nedda ate lwaki yali amugana okulya ebibala ebirala yali amukkiriza nga naye amugaanye okulya ekibala kimu kakati lwaki yakirya anti yawuliriza sitaani ate sitaani yagirawa anti yeyamukema n'akirya kati weyakirya kiki ekyaddako katonda n'amugoba na katonda n'amugoba mu nnimiro. Yamuonya okulima. Yali talima naye yali alya bibala. Nga yasuwa. Ate kyekiri kitukwatirako wa. Adamu atumanyi nnyo. Owaffe tumumanyi nnyo. Anti oyo jajjaffe. Azaala maama oba kitange. Awo nange simanyi. Kubanga nze mpulira bagamba ye jajjaffe. Kati taddamu kumbuulira by'otamanyi.